Mugecho chalero, Bobby Wine Bagasse ne Besigye basule Museven, olutalo ku muchere gwa Uganda lubikuse, Kenya, evudde ku byokuggala omukutu gwa Facebook. Ebina by'obufuzi ku ludda oluvuganya government n'ebisinde by'obufuzi ebitali bimu okuli NUP, FDC, JEMA, PPP, People's Front for Transition, NDP Block, basso omukago nate mwe bakoledde endagaano mwe banaayita okulwanyisa ekibba bululu n'okukyusa obukulembeze bw'eggwanga lino. Endagaano eno eteekeddwako emikono abakulembeze ebibiina kya NUP, Robert Kyagulanyi, Ssentamu n'omumyuka we Mathias Mpuuga Nsamba, Ssentebo wa FDC Ambassador wa Swabiri Gwa n'omumyuka wa Ssentebo wa FDC Mbuganda Elias Lukwago, omukulembeze wa PPP Saddam Gaida, omukulembeze wa JEMA Asman Basalirwa, omukulembeze w'ekisinde ki People's Front for Transition Dr. Kizza Besigye, n'omukulembeze wa DP Block Samuel Walter Lubega Mukaku. Basinzidde ku Hotel Africana mu Kampala mu lukungaana olwa bannamawulire ne banookolayo kye bayise ekibba bululu ekiyolekedde mu kuddamu okulonda okuzze kubaawo okwali e Kayunga, Omoro ne Soroti, nga balumiriza abakakiiko k'ebyokulonda n'ebitongole ebikuuma ddembe okubba ng'akalulu emisana ttuku okwata ba agenti b'oludda oluvuganya okupakira obululu mu bubokisi n'okukyusa ebivudde mu kulonda. Bakanyiza nga bannamukago okolera wamu ku nsonga omuli okwekalakaasa mirembe, okunoonya obuwagizi mu kulonda n'ebirala. Omukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu asinzidde wano n'alabula banne ku ludda oluvuganya nti baveemu enkwe bakolere wamu bwe baba bakuleeta nkyukakyuka yannamaddala. Ebigambo ebibadde mulibiina kubanga bituminkalejinga nti ekyo kye mukola kituufu kubanga kituufu nate bwe tukwatagana ate mwe ne mulufuula lutalo wakati wamu muba mu bikalo bya bannange muba mutulemesa ne kati gwe kuba akafaananyi ng'oli wa NUP mbadde ne Dr. Besigye ate nga amanyi nti oli ttaano wange naye n'alaba ate ng'owandiise bw'oti olowooza tabata neekenge n'olwo ensonga eyo mukutukaluubiriza bannange mutugondeze okwatagana. Yo mukulembeze w'ekisinde ky'ebyobufuzi ekya People's Front for Transition Retired Colonel Dr. Kizza Besigye agambye nti okusalawo okolera wamu kyavudde ku vvulugu ayitiridde obungi mu kulonda kwa Uganda. Kye babadde batulaga mu kulonda bonna bwe tuyiseemu babadde batulaga nti obuyinza obusalirawo eggwanga lino ffe tubuyina ffe tusalawo ani anaasalirawo eggwanga simwa kye babadde batulaga abantu ne bakuba akalulu nokakuuma ne bakakuuma n'ebivuddemu n'ebirabika ne bagamba nti aa ne balangirira ebira kati gwe kola kyoyagala bw'oddukira mu kkooti ti ne kkooti nazo ziri mu buwalo. Ate ow'ekibiina kya JEMA Asman Basalirwa agambye nti enteekateeka yonna ey'okukyusa obukulembeze bw'eggwanga lino bajja kugyenyigiramu. Nti ebiri mu kiwandiiko ekyo byonna tujja kubikolerako bino byonna bye tulaba wano ebikolebwa tubibaddemu nja kwebaza abakulembeze bannange olw'okuteekawo enteekateeka abaalabye obwetaavu okulaba nti tuddemu tutandike okukwatagana ku lw'obulungi bw'eggwanga. Amyuka omukulembeze wa FDC wano mu Buganda era mmeeya wa Kampala Elias Lukwago naye asabye ebibiina ebivuganya gavumenti bive mu kuvumagana beegatte wamu kitole mu kuleetawo enkyukakyuka. Ffe ng'aba FDC tuli beteefuteefu era tuwa n'okkakasa eggwanga tukwataganye ne bannaffe ab'ebibiina ebirala byonna okugenda mu maaso era ekyo tweyama nti ssemateeka ki tukakatako era nga tusaba mwenna abali eyo abatukwagira bammemba b'ekibiina kyaffe ekya FDC, bammemba b'ekibiina ekya NUPU, ekya JEMA, ekya PPP n'abalala mwenna tuleke okulumangana. Ate omukulembeze w'ekibiina kya PPP Saddam Gaida ategeezezza nti abakulembeze ku ludda oluvuganya gavumenti ku mulundi guno basaanye bave mu bigambo naye bakole ekirabwa. Kino tubadde tukirwanirira nga tukirwanirira ebbanga lyonna kyetaagisa ffenna tubeere wamu era natwala omutawaana okusikanawo na Repo Kyagulanyi emirundi egiwera nga njagala tugende okwegatta nga ekibiina ekisinga obunene mu kuwanga eky'opposition mukwega tomo mwekiri ndi musanyufu.
Ate akulira oludda olwabula gavumenti mu Parliament Mathias Mpuuga Nsamba alabudde ababaka bakulembera mu Parliament obutagezaako kwesuluba bansonga ez'okuleeta enkyukakyuka mu ggwanga. Ekimala ekiwulawo kwegatta amaanyi gano era nyala kusuubiza olwabanange mu Parliament nti nange ono wakujja kwanguwa nga twali yeebuzaabuza ekimuganya okutambala ffe agenda kusooka kulinnya motoka yali okukitebe yeebuuze. Okwebuuza kwawedde musululu moja. Anaba kumugendo, anaba atambula lugendo lwe, tumaliza lugendo olungi, n'ekyo mulekye emirembe gy'anaabalaza obwannamunigina. Wabula omwogezi w'ekitebe kya NRM Rogers Mulindwa banabasekeredde nti mu kiseera kino tebakyalina kyebagamba bantu. Mabega yonna tulabyeko emikago gye bakoze ebyo bagenda babikola. Of course buli lw'olaba ebibiina by'obufuzi nga byegatta omanya bumanya nti ekimu byepimyemu nti bw'oteeka ku minzaani NRM oludda bw'oba oyagala minzaani ezitoweko olina okugatta abalala bonna the United Forces of Opposition n'ozireeta ku ludda lumu. Omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Paul Kenya ab'oludda oluvuganya abasabye bakomye okubeekwasa era bawadde amagezi bulijjo okwekubiranga enduulu mu kkooti bwe baba sibumativu n'ebivudde mu kulonda. Nteekateeka y'okuba okutegeka n'ebivuddemu bulangirirwa omuntu aba nga simumativu aba asobola okuwa endowooza ye ku kulonda, so ndowooza ekyo kiragibwa enkola entuufu ey'okugobererwa mu mateeka obanga tulumativu so okwemulugunya. Wabula bannabyabufuzi bano bagenze okwegatta nga Ssenkaggale wa DP Norbert Mao naye kyajje atta omukago n'ekibiina ekiri mu buyinza ekya NRM mwe bamugondomoleddeko ekifo ekisava ekya minisita wa ssemateeka. Ekitongole ekivunaanyizibwa okugaba paasipooti mu Uganda kisazizaamu paasipooti 2,233 oluvannyuma lw'okizuula nti abaazisaba babadde beeyita bakungu naye nga tebali. Ekitongole kino ekikolera mu minisitule y'ensonga z'omunda kisazeewo nti abantu bano 2,63 ensimbi ze baali bataddeyo okufuna paasipooti ezo ez'ekikungu 50,000 buli paasipooti sizaakubaddizibwa. Bahanda ayogerako ne bannamawulire ku kitebe kya poliisi ekikulu Enaggulo, omwogezi wa minisitule y'ensonga z'omunda Simon Peter Mundey agambye nti abeefuula abakungu okusaba paasipooti ez'ekikungu kivudde ku bantu okulowooza nti buli alina ssente asobola okufuna okusabayo paasipooti nga bw'ayagala. Bano abasabye paasipooti ssente zonna bagenda kubanga bazifiirwa kubanga bw'oli oteekamu mu system osaba paasipooti diplomatic ate si gy'olina okufuna. Ebyo nga bikyali bityo poliisi egudde mu lukwe lw'abagoba ba bodaboda n'emmotoka ababba bannansi nga bateeka number plate enkolerere ku bidduka. Number plate zino okuzizuula kyaddidde poliisi okuzitema ku bidduka ebivugibwa mu bumenyi bw'amateeka. Kyokka poliisi era bibannyinizo tebazikima kwe kuzeekebejja n'ekizuulibwa nti teziri mu tterekero lya nnamba z'ebidduka ery'eggwanga. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga agambye nti waliwo namba puleeti enkolerere eziwererako ddala. Oyinza okulowooza nti namba ntuufu nga tewali namba puleeti gy'osobola kumenyamu bw'oti kuba kiri kiba kibaati, naye kati eno sitiika bagenda okunasa n'ebitundu ebirala ne balyoka bagifulumya bulungi nnyo. Olina kuteerako UBK motoka mpya naye nga kintu kya buferendo kiri ku taxi ne ku boda boda, so twala akadde ogezeeko okusikambula olabe. Mu ngeri emu poliisi erabudde ku bubbi obukolebwa mu taxi ezikolera ku Northern Bypass ne ku nguudo ezitali zimu nga ababwenyigiramu bakozesa bakazi. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Cortez Mouth Freshener. Ha, nzijukira mutabani wange banne nga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula ye Cortez Mouth Freshener. Bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuyiramu Cortez Mouth Freshener kawunye bulungi olunaku lwonna. Asangibwa mu supermarket ne famasi zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mpazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu. Sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawachaiwe dekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Buvunaanyizibwa bw'oyo alina akawunta mu banka oba ssente ku ssimu ye okuuma pini namba ye oba password nga munnamateeka George Musibwa nnyonnyola. Okulaba nga teriiyo
omufere ajituka ko kusobola kujja ko sende nga tategedde era sengo omufere ono oba omuntu ona abibwa ko sente mu lukujukuju olwobulaga javuboyo na nyine account omuntu oyo abayina obuvunanyizibwa era nga bank oba kampani ya simu ziba tezivunanyizibwa sente ze ziba zikubiddwako olwobulaga javuboyo obutakuma bulungi password yo. Akashoka parliament ya kebio usubuzi kaise minister wensonga z'omukago gwa East Africa Rebecca Litwala Kadaga ne minister bio usubuzi Harriet Ntabazi mubangu dala beyanjule lya kachika ako nakolwencha banyonyole ku mvio ejito bisembu usubuzi bo muchere wano mu Uganda okubatu myachidi dokizulant one way kitongole ekitibwa radifo echawe buluku so okuddukanya n'okusoloza emisolo okuvamba subuzi bo muchere nga tebayise mitendera mitufu ng'ekitongole ekyo kizuddwa nkikabya abasuubuzi b'omuchere akayiri gombe abaka batula kakiukanira bakizudde nti waliwo na kaunta eyateekebwawo okusibwako nsimbi ezisoloozebwa mu basuubula omuchere ng'obumbi obusukka mu 17 kigambibwa nti bwe bwakabulankanyizibwa nkivuddewo nakakiuka n'okwasa omu kubakulira radifo Moses Sekandi eryaba ebyokwenda bamunoonyerezeeko. Sente wakakiuka n'omwine mpaka ayise baminisita bakwatibwako ensonga zino banyonyole. Tuyise ministry ya trade ne ministry ya South African affairs ministry ya trade wangali tunyonyole kubanga sinzira kuwa stakeholders betusanze buli omu asonga kakumu ewa ministry ya trade ne new ministry minister wa state naibarid Ntabazi so twagala ayongere okutunyonyola. David Ruchams Kalwanga mbaka wabusujwe era omu kubatula kakiuka kano olunalu sonze mu kitongole ekiwoze kya Uganda Revenue Authority ne ba minister bakwatibwako ensonga zino nti bavuddeko akabasa. Mugiye musente w'ekibiina kye Vice Business Sector Association Kasaija Isaac omu kubasubula n'okutunda omuchere wano mu Uganda agambye nti ensimbi zibabinika mpitirivu nnyo. Tulina okubanga tusasula emitwalo 3 ku buli tani gye tujje Tanzania nga tukisasula muradifu ekyokusatu teri mmuruka yonna eyina okuyitawo ku booda y'emutukura nga tekiriziddwa okuyitawo nga radifu tegimanyi ebintu byona ebibatuwa byona ebyo emateeka gona gebatuwa bwetwagagaana ne gaba nga gabafiiriza akasente kalya emitwalo 3 gye baali baagala ku buli tani. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama gakutuusibwako Modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka Modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX 625 kati nno gyeyune okuva mu Uvrage ebanda. Eko bili yongeddo okulaga eryanyi mu mpaka z'ebikabe baganda ez'omupiira gw'ebigere likubye ngonge goolo 2 ku emu kisaawe kya Kabaka kyabagwe wa Kiso. Goolo z'ekkobe zitebeddwa Mustafa Kiragane Alan Kayiwa ate ng'engonge etebeddwa Lawrence Sembatya. Mu kisaawe kye kimu omusugu kubye ensenene 3-2 ate mu kisaawe kya Kawanda SS olugave lemaganyi n'embogo tewali alabye katimba ka munne so ng'engeye erimaganyi n'ente tewali alabye katimba ka munne. Mwetisawi chabudo SS ndige kubi abalangira gole mu kubwelele tebedwa Dan Seru Nkuma atenge fumbedi limaganye ne mamba kakoboza tuwala lebe katimba. Mwetisawi cha Old Kampala SS mpindi kubi mamba kakoboza golo 2 kwemu atomu timo muyanja ne ukubwe ichinyomo golo nya kwemu. Mpira jebika jidamu kuzanjibwa kuro kuna sabiti eno ni mpira jigendo kugala olu mtendera kwa timu 16. Ebweru w'eggwanga government ya Kenya yesa mudeva debitingana nti egenda kujjako omukutu omugattabantu ogwa Facebook mu kiseera kino nga beteekera okulonda kwabo n'okwengedde. Ekitongole kya Kenya ekikola ku gw'okulungamya eggwanga wiiki ewedde kyawandiikira kampuni ya Meta eddukanya Facebook nga kyewera okuggala omukutu ogwo mu Kenya olw'okulema okukoma ku bantu abasiga obukyayi mu kiseera kino ng'eggwanga lyeteekera okulonda. Wabula minister wa Kenya w'ensonga z'omunda Fred Matiang'i by'okuggala omukutu ogwa bisambaze agambye nti gavumenti yaabwe terina nteekateeka yonna ya kujja bantu ku mpewo nga bagenda mu kalulu nti abakikoze tebasoose kwebuuza kimala. Bannaffe ge mawulire ekiro kya leero mwebale nnyo okuwuliriza. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda awangaale.